Ensonga y'emisolo mingi ekyabobbya abakyala emitwe kyokka ng'emirimu egy'enjawulo egikolebwa wano mu ggwanga abakyala bakola ebitundu 39 ku buli 10. Okusinga abakyala abakoseddwa ennyo beba abakola bizinensi entono ssaako abo abakolera mu butale. Abakyala basinga twasanga bakola mu butale oye bizinensi entonotono naye nga ziyina engeri gye zitambuza ekitundu economy brand. Balina obusentesente kamiti obusente bwe bagenda basobooza era bakuŋŋaanyiza 5 kyabakuŋŋaanyiza 10 oluddako omudaala gw'okolerako olina okusasulira olina okusasulira toyireti ogenda okukozesa kasasira olina okuŋŋaanyizibwa mu katale ezo sente ze basobooza zirabika ng'entono naye ziyina engeri gye ziyingira mu bizinesi y'omuntu. Sophie Nampewonjuba okuva mu CS Baga agamba nti abakyala bangi kubalina bizinensi bakyalina okusoomoozebwa kw'okuziwandiisa okufuna tini namba nga n'enkola ez'okukozesa emitimbagano mu bizinensi bangi ku bo tebabitegeera ekyongedde okuziŋŋamya emirimu gyabwe. Abasinga abakyala mu bizinesi tebazi enjoyinze. Ono awabudde ekitongole ekiwooza ky'omusolo mu ggwanga ki Uganda Revenue Authority okwongera amaanyi n'okuteekawo entegeka z'okubangula abakyala abali mu bizinesi naddala entono. Government, specifically Uganda Revenue Authority, Ministry of Finance, bafuneyo engeri gye bategeeza abakyala n'abantu abalala bali mu bizinesi ku bintu ebimu bye beetaaga okubeera nga bizinesi etongozebwa erunninga bulungi nga bwe yalibadde. Mu birala ebiremesezza abakyala okutwala emirimu gyabwe mu maaso kwe kwejalabya ekintu ekitali nnyo ku baami era abakyala bongedde okuwabulwa ku nsonga eno. Kati kyennyagala okubira abakyala bali mu bizinesi mugoberere principles za business era bizinesi zammwe zigenda kukula. Temugula ebintu nga temuplaninze, kirina okubeera ku budget. Wadde abakyala bangi bakyasanga okusoomoozebwa, gavumenti yayisa ekiragiro gye buvuddeko mu butale bwayo bwonna okusolooza omusolo gwa mulundi gumu ku bantu ababukoleramu kyokka bo abali mu bwobwannannyini bakyalina ekizibu ky'emisolo emingi. Kalungi Betty, Delta TV, Amasukkulumu.